Yes, one time, two time, three time. What is money? Yes, tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya nedowoozi pampita ntambi kimso namano kibweya Maxud Junior. Ngenda kubuuza what is money? Alina answer osobola okunziramu awo wansi mpola mpola then otambula ffenna. Yes, get you visa, take you to Ibiza. Mpola mpola olina n'okumbulira ekibuga Ibiza kisangibwawa ofune sente zo. Ekibuga Ibiza kisangibwawa ofune sente zo. Nakulale munzikirize ngende wa Kenzo Rema ne Fikfa Mike omulundi gumu ngenda bagato omulundi gumu then katutambule mpola mpola mugamutya bakyali bange. Merry Christmas and prosperous New Year. Sijja kuwa kubebaza kuba nti mutambudde naffe n'okuba nti mutukkiririzamu n'okuba nti mutusupportinga ebbanga lyonna. Abakyali bange mbaagala nnyo, mwebale kuba nti mutubeererawo ebbanga lyonna, mwebale kuba nti mutwesiga, mwebale kuba nti mutuvimbesa, mwebale kuba nti eva yes mugamba nti ka blood kaffe wekali. Bampita ntambi kimso, genda ku Instagram nkozesa ntambi kimso 5 genda following tusobole okuba ntambula ffenna mpola mpola. Yes, Kampala enyuma ennaku zino abantu bagobwanga bwe bagala. Twalabye nga Elias Lukwago bamutwala emisinde. Ekibuga kiraga nti obaolyawo kyamayanja. So nolwekyo nkusaba kaluluko ku nnaku olwo kawe mayanja bw'oba osobodde. Ate munnange tunagamba ki? Anti twabawako ne balya, naffe abaffe abato bajje nabo oba balyako balyeko. Ate tunakikolera ki munnange? Genda olonde Jose Chameleone ku bwa Lord Mayor. Ekyo sikizaayo, ngenda kikusaba okinkolere gwe kyali wange. Nakuzomeza 25 londa Dr. Jose Chameleone ku bwa Lord Mayor bwe Kampala. Tutambule ffenna mpola mpola. Yes, nga tugenda mu maaso tutwagala kuba nti tugenda ku nsonga. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddie Kenzo yazaalibwa ennaku z'omwezi 25 December 1986 mpola mpola. Omusajja oyo bamuyita Edlisa 1989 around there 89 mpola mpola bamuyita Kenzo. Yazaalibwa ennaku z'omwezi 25 December era nga olunaku lwe yazaalibwa lwe lumu n'olwa Jesus Christ yazaalibwa. Ngenda kugamba nti happy birthday musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddie Kenzo. Yes, big up on yourself. Naye nga ate ku lunaku lwennyini luno Kenzo yasobodde okuba nti ayagaliza Rema Namakula, abafani ba Rema Namakula ne bafani be Merry Christmas oba Christmas ennungi era nga n'obulabo yabutegese dda nkyeddamu. Yes, nkugambye bampita ntambi Jimso tokankana nza kutwala era olinange tugenda kutambula ffenna nkyeddamu. Kyembadde nkugamba nti Kenzo yazaalibwa ennaku z'omwezi obanga 25 December 1989 mu kibuga Masaka era nga olunaku olwo ne Jesus Christ lwe yazaalibwa. Olunaku olwo talutekeze for granted. Kenzo asobodde okuba nti ayagaliza Rema Namakula eyali mukyala we. Yes, Christmas ennungi kwogatta ne bafaani be. Wano nno tabadde yekka kubaddeko yes n'omuyimbi amanyikiddwa nga Walukaga Shafiki nga naye ate musiraamu nekezo omusiraamu amuyita Fikfa Mike. Begase bonna nga bwe twakusuubiza okuba nti kutussako wagetabo gonna kati ne gagano kaagano gafune naye ng'ennaku z'omwezi 25 January tewerabira kulonda Dr. Jose Chameleone ku bwa meya. Nkiddawo ennaku z'omwezi 25 January tewerabira kuba nti olonda Dr. Jose Chameleone ku bwa meya bw'ekibuga Kampala. Yes, tutambulemu nawe ffenna tukimanyi nti Kenzo amaze emyaka 2 talaba ku Rema, amaze emyaka 2 embudiru ya Rema tagirabako. Ngamba enkudi omuntu wa wansi system nga n'ebiso takyabirabako. Yadde nga amaso malungi yasobola okuba nti ava mu bulamu bwa Kenzo, yadde nga amaso malungi yasobola okuba nti asulawo musuuza nafuna omusajja omulala amanyikiddwa nga Dr. Musa Sebunya.
n'amuwonya. Kenzo tekiganye kuba nti ayagaliza maso malungi Christmas ennungi. Kenzo agenze mu maaso n'agamba bw'ati, mu bulamu bwange Rema gwe nasooka okuba nti njagala n'omutima gwange ebyaddala, era nga omukwano gwo buli bwe ngulowoozaako omutima gwange gutandika okuba nti gwennyamira. Kyannaku nnyo nti ngenda kuba nti ngenda mu Christmas, ngenda ku birthday yange egenda kutuuka nga toli nange emyaka gyonna emyaka 5-6 gye twabeera ffenna. Tobadde tujaguza ffenna, obadde ompa essanyu mu mulamu bwange, obadde ompa emirembe, obadde onzaamu amaanyi ng'ogamba Taata Amalo buli kimu kijja kubeera bulungi. Ngenda kujaguza birthday yange nga toliiko, ngenda kujaguza birthday yange bambi nga toliiko, ne Christmas etuuse tewali agenda kunfumbira toke. Naye ng'ate nga bwe nakugamba nti oli mukwano gwange, nange ne mukwano gwo. Nsaba nzikiriza, nsaba onzikirize, nkwagalize Christmas ennungi. Kimanyi bulungi nti gy'ogenda ogikwatira ogenda kubeera mu ssanyu ery'ettabu, ogenda kubeera mu ssanyufu. Nange ate ndi mugumu nti gy'oli bw'onaaba ng'olina essanyu, nange mu mutima eno ngenda kusigala nga nfuna essanyu. Bambi byonna by'okola bikole, naye manya nti nkwagala nnyo Mama Amalo. Byonna by'okola bikole, naye manya nti nkwagala nnyo. Buli kimu ky'ogenda okukola Mukama kikumpera omukisa. Ennaku z'omwezi 25 twali twasalawo okuzimisa nze naawe nga twazifuula public holidays, era nga n'ebiseera bwe tubadde tukolera ennaku zino tubadde tutambula ffenna okulaga obwasirugana n'omukwano gwe wali ondaga. Kigenda kunnuma okuba nti sikulina ennaku z'omwezi 25, naye ng'ate nina essanyu lingi okuba nti oli musajjufu n'okuba nti obaolyawo ffenna tukyali balamu. Nkwagaliza Christmas ennungi ne bafani bo bonna, bafani baabo mbaagala nnyo, kubanga ate munnange bakusapootinga buli gye bakoma okuba nti bakusapootinga. Omwana wange Amalo agenda maaso n'okuba nti afuna amata. Nkwagala nnyo, nkwagala ne bafani bo, nkwagala ne famire yo, nkwagala ne baawo, nkwagala yes n'abantu bonna. Mpola mpola Kenzo obwo obubaka yabujje ku ntobo y'omutima gwe ng'abusindikira Rema n'amakula, era nga Rema n'amakula yasobodde okuba nti abufuna mpola mpola. N'asooka asanyuka, n'asooka aweereza bo flying kisses, n'asooka akwata ku nsawo n'atandika okuba nti azina, n'agamba nti yoyo musuuza, yoyo wange gwe nasooka okufuna, yoyo omwana gwe nasooka okuba nti nfuna mpola mpola. Naye ng'ate Kenzo mu sisimu yemu ennaku z'omwezi 31 agenda kuba nti awafani asingayo kuba nti amwagira ekirabo, era nga Kenzo yategese Eddie Kenzo Awards nga super fan agenda kufuna ebintu by'ettaba. Award yazitegese dda, kuliko n'akasente akakunikiriza $1,000,000 eya Uganda. Fani wa Eddie Kenzo asinze mu mwaka agenda kuba nti afuna $1,000,000 namba. Nkugambye bamuyita tourism ambassador, bamuyita president, His Excellency omusajja mukulu amanyikiddwa nga Kenzo. Yasazeewo okuba nti mu festive season eno agimansa ku bizike, era nga Kenzo Christmas Day agenda kuba nti era agabana ne bakyali b'oku street agenda kuba nti abawako mpola mpola ku bintu, kubanga ffenna tukimanyi nti Kenzo bwe yava mu kibuga Masaka nga amaze okufiirwa maama we n'ayolekera ekibuga Kampala, bambi omuvubuka ono yasobola okuba nti agenda ku street, era nga ebbanga lyonna abadde ku street. Wanono street yamulera nemujja ku street nemujja mu ghetto nemutwala mu uptown, n'asooka agula esseguku, n'agula esseguku, n'amala okumala okugula esseguku nga sente omusingi yagujja mu ghetto, n'agenda n'agula esalaama, n'ava kugula esalaama n'agula e Masaka. Bamuyita Edlisa Musuuza. Nkugambye yalumiisizza dda. Yasazeewo okuba nti ayagaliza bafaani be yes Christmas ennungi kugata ne bakyali be mpola mpola. Weebale kuba nti otambula nange, weebale kuba nti onjagala, weebale kuba nti Eva yes otambula mu system mpola mpola. Bampita Ntambi Kimusa omukutu guligomo gwa Uganda mu Kamooli, gwe munnayuganda munnakampala, njagala ompulirize. Ennaku z'omwezi 25 ffenna tulunda Lodi Mayanja. Lodi Mayanja aze kuba nti akyusakyusa kibuga, so n'olwekyo yes ennaku z'omwezi 25 tugenda mu maaso n'okuba nti tumuwa akalulu. Bw'okawa Mayanja oba okawadde Uganda mu Kamooli ne Kimuso, bwe tugwa ffenna tuba tugudde gwa mpuliriza ne Charlie wange. So n'olwekyo ennaku z'omwezi 25 ngenda kusaba kwata akaluluko kawe Dr. Jose Chameleone ku balodi meya bw'ekibuga Kampala. Ennaku z'omwezi 25 kwata akaluluko kawe Lodi Mayanja, Lodi Meya
Meya Jose Chameleone ku bwa Kampala, nkutumiddeko Uncle Joseph, nkutumiddeko Eddie Kenzo, nkutumiddeko mwenna abampuliriza. Bye bye for now. Team Rema n'abakula namwe mbatumiddeko, mbagala nnyo. Until next time.